Ono ejaji ya kero imachuete simujeni. Umutuze wena mataba ekisangwa mdistu kia mkono. Ngalina muzukuru wa emiaka kuminena. Agambibwa okupiwa Empiso. Bayali alwadde omusujja omwaka ogwedde. Mwezi gwa Juni yeche agama nti kyamuvirako okulemala. Jaji ono agama nti muzukuru we. Yali atambula bulungi era nga taliko obulema bonna. Wabula okuva ya mtu wa mudwairo. Ngalwadde omusujja yamukuba Empiso. Teyadde mukutambula. Ngabo yali ngakati yafuka mulema omujye yo kanzo munzi kale aterere kwa roba akafunda kabama ali vuga mulika mbe muda oba ina yalwala malaria mwezo gwo mukaga mwako gede ngali primary 7 genda mu malwaliro batambula lwakiza lwalire lyo abasinga balimanyi tugende emulago kawolo Etuve kawoloni batufari nga emulago, mulago na malayo mwezi kumune ekitundu. Akera gamba, atambudde maluwa iragawerako. Okulaba nga muzukuru we asobola okuddamu okutambula. Ngabo yali wabula, tafunye obuyambi bonna okutuuka watu use. Tewe cha municipality ye Mukono, abasobodde okumufunira akagaali. Ere genda kutereere, ekizibu ekibadde ku Brano, ngera nsubira yandifunye n'endwadde endala. Nga atyano okulya, atyano okunywa, nga talina bwatuuka mu ttooyi. Nga talina bwanagamba banne nti bannange. Mundere ko muntu sewali tasobola kusita pasta makupoti yonna bikolira makupoti kati nebazizza nnyo banna yakulira ebyobulamu emukono Dr. Anthony Konde agamba nti wayinza okuba wongo musawo yakuba mvubuko ono Empiso mu musuwa nga kino kikyamuvirako okulemala emirundi egisinga abasawo bajjanja bisa Empiso naye senga tugambe omuntu bamukubye Empiso Ngomusawa bade simu egendereza. Olaba Empiso olumu zetukuba ukabina. Waliwo navu jetuita sayatiki navu mulusawo. Sengo liaje kuba mu Empiso. Esobola okuba omuntu okusanyalala okugulu okwo. Ono y'omu ku baliko obulemu ku mubiri. Abazize ku kitebe ky'emukono. Abasobodde okufuna obugaali. Basobola okukozesa okutambula. Era wano kansala waabwe Ramadan Ndubuwa. Asa gavumenti okendeza omusolo ku bugaali bwabwe. Tusaba ne gwanga lyonna gavumenti yaffe ya Uganda obugaali buno bebere buteekako omusolo omusolo baguggyeko nga bwekendeeza emisolo gy'emyenge nekendeeza n'ebirala obugaali bwaffe buli expensive nnyo asobola okuvuga akagaali kano n'ayanguwa ku ssomero era tusuubira nti takyatuuka leeti onotuuka leeti ng'ajja kubeera ng'atuuka mu bwangu bano basobodde okugabira abaliko obulemu 15 bugaali basobozese okutambula wamu n'okukola emirimu gyabwe